Minister Mubezo wa government y'ezebitundu mu Bwakabaka bwa Buganda owekitiibwa Joseph Kawuki asabye abaami ab'eggombolola abajja okulwana ennyo okwongera ku nkulaakulana gye basanze ku mbuga zaabwe okutangira bannakigwanyiza abeesomye okutwala ettaka ly'embuga zino. Bino bibadde mu bubaka obw'Oweekitiibwa Kawuki bw'atisse Katambala Haji Magala Sulaimani ku mukolo ogw'okutuuza omwami ow'eggombolo eyamusaale wa Kyato mu ssaza lya Kabaka Bulemeezi. Katambala Magala Sulaimani asabye abaami ab'eggombolola okukulembeza amazima mu buvunaanyizibwa obubaweereddwa Ssaabasajja basobole okukuuma n'okuteekesa mu nkola emirimu gy'eggombolola. Tewaliwo kintu kiyinza kuyitirawo oli nga toli wa amazima. Buli lw'okola amazima bingi nga mw'otadde n'ensimbi biyitirawo oli. Naye buli ekiyitirawo Muganda agamba nti awagw'ekku tewabula ky'olondalonda. Nabwe kityo tukozesa amazima okulaba nga tukuuma ebyo ebitukwasiddwa. Okukola ennyo okulaba nga twongera ku ebyo bye tusanzeewo. Obuteerumangana okukuuma abantu ba Kabaka nga bali bumu ate okubeera ng'okkiriza okuwabulwa. Wakati mukola bino mujja kusanga ebisoomoozo. Omwami wa Kabaka owessaza Bulemeezi Kkanga omulangira Ronald Mulondo asabye abakulembeze ba gavumenti bakwatireko musaale Ssengoba Steven okukola emirimu egy'Obwakabaka omuli n'okulwanirira ettaka ery'Obwakabaka mu kitundu ekyo. Kati we nsinziira ntume chairman w'C3 nti kijja kuba kyakusomozebwa kunene nnyo era Obwakabaka bujja kyogerako nti wabeera mu ntebe musaale teyasobola kwetaaya ng'akola emirimu. Nkusaba byonna ebisoomooza musaale obutaba wano ngenda kudda. Nategeezeddwako nti abamu bamutawaanya mulimu ensonga z'ettaka z'alwanirira mu kitundu kino naye abamutiisatiisa bamuyigga. Ttaka ly'alwanirira lya Ssaabasajja Kabaka ate obwami buno bwe batuwa mubeeramu okukuuma byebira bye tubukuba wano mubeeramu okukuuma ebintu bya Ssaabasajja Kabaka n'okubirwanirira. Naye mu kubirwanirira tetusobola kubirwanirira nga tuli ku nsiko. Omumyuka wa musaale wa Kyato Lutaya Samuel Katwere yeeyamye okuweereza Kabaka we n'amaanyi ge gonna era n'akakasa nti bateeseteese emirimu mingi gye bagenda okukola mu ggombolola eno. Waliwo projects gye tutegese okukola we zimu zaatandika dda nakuba tufunye budde kutambulamu. Twatandikawo ey'olusukwawo era mmanyi nti musaale waanaddira ejja kgenda mu maaso. Tutegeka okutandika projekiti y'emmwanyi yonna weebiri mu maaso awo. Njogera project ya katale yawe etambula ka lwakusatu tosamu olunaku lumu akatale kafene kabaawo era abantu batandika okukajjumbira. Twalinamu obuzibu eri emabega olwa COVID ne kati abantu baddamu. Omuteesiteesi omukulu owa ministry ya gavumenti ez'ebitundu alagidde abakulira amagombolola amaggya ne tawuni kansa empya ebyatondebwawo gye buvuddeko bakozese ensimbi ezaabaweerezebwa mu kutandika ebitundu bino okusasula emisaala. Mu mwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka oguwedde ministry y'ebyensimbi n'enkulaakulana y'ensi eno yaweereza ensimbi obukadde bw'eza Uganda 50 eri buli gombolola eri buli tawuni kansa empya eyatondebwawo n'ensimbi obukadde bw'eza Uganda 30 mukamu eri buli gombolo empya eyatondebwawo naye nga ssente ezo zaayisibwa mu disitulikiti. Waliwo amagombolola amapya 1364 wamu ne tawuni kansa empya 1352 nga bino byatondebwawo gye buvuddeko mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo naye nga bino bibadde tebinnaba kufuna nsimbi ntongole ezisobozesa okutandika emirimu gyabyo mu butongole. Mu bbaluwa ewandiikiddwa eri abakulira abakozi mu bifo bino ebijja ebyatondebwawo Beni Kumumanya ng'ono ye muteesiteesi omukulu wa ministry ya gavumenti ez'ebitundu agambye nti ensimbi ezo bazikozesa okusasula emisaala egy'abakozi ab'ekikugu wamu ne bannyini ntebe ab'eggombolo ezo ne tawuni kansa ssaako n'ensako ey'abakansala n'ebintu ebirala ebyangungu eby'okusaasaanyirizaako ensimbi. Kumumanya alaze nti ensimbi zino zigenda kukola ku misaala okumala ebbanga lya myezi 13 eri abo bannyini ntebe aba tawuni kansa n'eggombolola okutandika ne Juni 2021 era nga ze zigenda n'okweyambisibwa okusasula abo abavunaanyizibwa ku by'enkulaakulana mu bitundu ebyo ebyatondebwawo wamu n'abo ababalirizi b'ebitabo n'abalala abalinga abo. Era alaze nti ensimbi zino zirina n'okukozesebwa mu kusasula ebifo ebikozesebwa ng'okupangisibwa okutuulamu ebifo ebyo ebijja
byatondebwa awo mu kitundu ekyeruwero watondebwa town council empya okuli kamera Ndeje, Busika, Ziro, Wene Chichusa, nga town council zo zata ndiko kukola mwezo ogw'olubereberye omwaka 2022. Abakulira amasomero ag'omusaza Kyaggwe ageenyigidde mu nteekateeka ey'okugaba omusaayi mu ggombolola okuli Mutuba 3 Kyampisi ne Mutuba 6 Kasawo saako mu Myuka Nakifuma basanyukidde enteekateeka eno okutwalibwa mu bitundu byabwe. Okwawukanako n'amasaza amalala agaze gagaba omusaayi ku mulundi guno omusaza Kyaggwe amasomero ag'enjawulo gali ku mwanjo nnyo mu nteekateeka eno ey'okugaba omusaayi era abagali mu mitambo bagamba nti tebasobola kutuula nga Ssaabasajja Kabaka abawadde omukisa ogulinga guno. Abakulu b'amasomero okuli St. Joseph Secondary School Naggalama, City of Wisdom Secondary School Kasawo, St. Cyprian High School Kyabakadde n'amalala bagambye nti abayizi baabwe abasinga beenyigidde mu ntegeko y'okugaba omusaayi. Agnes Nsubuga Nantume, omukulu w'essomero lya St. Joseph Senior Secondary School Naggalama. Nina essanyu essomero lyaffe okuba nga lyetabye mu kuteeka mu nkola ekiragiro kya beene eky'okugaba omusaayi ng'ekigendererwa kya kutaasa abantu abagwetaaga ng'abakyala n'ababagudde ku bubenje. Abayizi baffe bajjumbidde bulungi. Twebaza ne Bishop waffe Christopher Kakooza, omusumba w'Erugazi eyatukunze tusobole okwetaba mu nkola eno mpereevu. Olunaku olwaleero omusaayi musaza Kyaggwe gwa kukunganyizibwa mu ggombolola okuli Mutuba gumu na Kisunga, Ssaabaddu Ntenjeru ne Ssaabagabo Ngogwe. Mu mawulire ag'ebyemizannyo nga Uganda yeetegekera empaka eza All Africa Badminton Championships, kampuni ya Mandela Group of Companies ewadde ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa badminton ekya Uganda Badminton Association ebikopo 41 ebigenda okuwakanirwa ttiimu ku miteeko egy'enjawulo. Empaka za All Africa Badminton Championships za kubeerawo okuva nga 14 okutuuka nga 2 omwezi guno mu kisaawe kya Lugogo Indoor Stadium mu Kampala. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu 0702-699-3337. Ensi 15 ezitula ku kakiiko k'ekibiina ky'amawanga amagatta ak'ebyobutebenkevu ziremereddwa okukkiriziganya ku kiwandiiko ekyawamu kye ziba zifulumya ku nsonga y'amagye okuwamba obuyinza Burkina Faso okusemazinga wa Afirika. Ekiwandiiko ekyabagiddwa ekirina okukkiriziganyizibwako ensonda ezitabawukana bigambo ziraga nti kirimu okuvumirira Koloneli Paulo Henry Sandaogo Damibo ne banne olw'okuwamba obuyinza nga babujja ku gavumenti eri mu mateeka eya President Roch Kabore. Sonda zigamba nti era kirimu okuwa abajaasi amagezi ag'obusa obuyinza babuzzeeyo mu bwangu, ssaako n'okuwagira envumbo ezabassibwako omukago ogw'ensi ez'obugwanjuba bwa Afrika ogwa ECOWAS n'okukaka bannamagye bano okuta President Roch Marc Christian Kabore awatali kakwakulizo konna. Wabula ensonda zigamba nti ensinkano y'akakiiko ak'ebyobutebenkevu ebadde ya bbugumu nnyo naye nga ensi nti zikyalemereddwa okukkaanya era nga ku nsi zino 15 ezitula ku kakiiko kano 5 zo tezikyukaza nkalakkalira nga ye Bufalansa ne China, Bungereza, Amerika wamu ne Russia. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Chapa Safama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Democratic Republic of Congo y'ensi esinga endala zonna mu sseŋŋendo sensi obwavu mu nsonga z'ebyennyingiza ng'ezitowa ddoola 400 mu nnyingiza ku minzaani eya GDP. Burundi yaakubiri ezitowa ddoola 600 mu nnyingiza ku minzaani eya GDP. Somalia yaakusatu ate nga Zimbabwe yaakunanga naze era zizitowa kyekimu ziweza ddoola 600 mu byennyingiza ku minzaani eya GDP. Central African Republic yaakutaano mu bwavu zitowa dola 7, Liberia ya 6, Niger ya 7, Malawi ya 8 nga ate yo Uganda ya 2 mu bana mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Neki.